Uganda omuzungu Winston Churchill yagamba nti Uganda ikola lya Africa. Ebintu bingi ebiyinza okutuukiriza ekyo. Ebiseera ebisinga tutunulira abantu ba Uganda kuba nti baaniriza nnyo ne tugamba likola lya Africa. Naye ebintu bingi kyokulabirako olaba rainbow bangi twakazaako musoke. Oyinza okumala emyaka 50 mu Uganda muno oba ne mu nsi muno naye nga tomubadde kumpi bwati era nga tosobodde mulaba yenna mumalayo. Ebiseera ebisinga omulabako kitundu. So wano tuli ku Buvuma tusobola okulaba musoko oyo naggwayo. Wadde bwalumu naye ekifaananyi kizibu okujjawo. Bw'otambula wano budakiika butono nnyo, budakiika 5 oba osala Nile ng'eri ku lugendo lwayo oludda ku source of the Nile olugendera paka Egypt. Dakiika 5 okuva wano. Okwata eddakiika 2 okuva wano budde eno ku luuyi lw'Ebugaya Kenya side osanga line equator egendera paka Tanzania. So ebizinga bino mu nsi ezaakula waliwo kye bayita boat cruises. So era ebyobulamu ogenda mu Dubai ojja kusanga Dubai Marina, bw'ogenda Malaysia ojja kusanga kyekimu. Kati wano tukyalemeddwa okukozesa omuso. Ebizinga tubirina biriko ebinyonyi ebyenjawulo bingi. Bw'otambula n'ekizinga 2 hours from now osanga ekizinga kiyitibwa Luweero kiriko basajja bokka. Basajja 100 n'okusoba. Eyo nayo kino kikyabulambuzi. So ebintu bingi abaagala oku sport fishing n'obawozaayo. Ebyo bana bino bitugamba si by'abazungu bokka naye bannayuganda tubakubiriza naffe tulambule ensi yaffe. Tulambule ensi yaffe tugimanye. Ensimbi zino zetutwala ebweru nga tugenda ku boat cruises n'ebirala nyingi zanisobodde okukulakulanya. Njagala okulaba omukisa guno okwaniriza bannayuganda okukyalako e Buvuma. Tulina feri, tulina kyosobola okukozesa sala n'emmotoka yo trips 3 ku 5 olunaku. Tulina maato. So okuva wano paka Ntebe weetaaga essaawa 1.5 kitegeeza omulambuzi aveeyo najja ku ssaawa 1.5 naye ate okuveeyo okutuuka Ejjinja ng'oyita ku luguudo weetaaga kumpi ssaawa 4. Ekyo tubaaniriza okulaba ebyewuunyisa e Buvuma. Muli Ness Falls nga olaba Zisipi Falls ezeere Kapchora n'eno nazo tulina Kekeje Falls n'ebirala. Ekisinga okutiisa abantu oba okubalemesa byansula. Ebyensula e Buvuma biyimiridde bitya? Buli kitundu kibeera n'entandikwa ate n'owootugambira nti ddala weewotulowooza obufuku. Obuvuma edda yalinga yeeralikiriza mu byensula naye njaga okwebaza bannabuvuma nti bangi bataddewo ebifo ebyenjawulo bisobola okusulwamu. Ekimu ku byo ye Buvuma Island Palm Resort gye twenyumirizaamu wetusobola okutuuza conference facilities n'ebintu ebirala bingi. Mulimu resort beach n'ebirala. N'olwekyo ebyensulo ebyokusula tebikyali kizibu. Conferences tuzaaniriza. Ate conference webeera eno omanya nti wagenda kubeerawo concentration. Omuntu yaze mu conference si kyangu kutoloka. Alina okumalako conference eyo. N'ekyo twaniriza ebitongole byonna ebyenjawulo. Niba mwagala byemusomesa zi camps za companies vegetable abantu mbaleete e Buvuma bajja kubeera ne concentration emala. Naye ate mu biseera ebyeddembe bagende balabe ne ku binyonyi, balabe ku nkima, balabe ku nsozi, balabe ku mayinja agewuunyisa, balabe emyesa egyakolebwa ku njazi okwo myaka 12 n'okusoba, balabe ku caves eyakuumibwanga abazzi b'emisango, balabe ku Forbidden Island Nvuza yatwalibwanga abazzi b'emisango ne babateeka eyo. Bamu ne bafiiranga nayo. Balabe ne ku lutindo abavuma lwe baali bategezaako okukola nga bo baagala okuyunga ebizinga mu biseera ebyo nga basomba amayinja okukola olutindo. So bino nabyo ebyewuunyisa biri ku Buvuma. Kati lwaki tukolera ddala Kagundi?
Ele